Bobi Wine bweyagenda mu parliament, bamugamba, "Twagala driver wo." Yawaayo Selector David Bawa, mukodomi we. Naye ba driver ba Bobi Wine, Madi ne Sadi, bamuvugidde emyaka n'emyaka. Madi and Sadi teyabateekayo n'omusaala gwe balina okubawa ogwa parliament, ko parliament esasula driver. Yagukwata n'aguteekako mukodomi we. Gwolowooza ki? Yeyagaliza. Twagenda mu State House, nasanga Eddy Yawe bamuwa 1,400,000. Yagamba ali bubi, ye kimulekanya kubanga ali bubi. Osinga Eddy Yawe okwagala Bobi Wine? 1,000 wadamu nkunya nga ayogera. Batwale, batwale, batwale. Nagenda ne Sabula. Bajjo ne Abitex baba 1,500,000. Kiki kye bazza mu bantu? Ne baddamu ne basiba enjegere, babalimbalima, bababuzaabuza. Lwaki babuzaabuza eggwanga? Hmm? Lwaki babuzaabuza eggwanga? Bannayuganda, kuno mbabuusa, njagala mbabulye mutegeere. Bw'oba olina amagezi, tegeera. Bw'oba olina amatumanya, njagala mbabuusa ekigambo kimu. Tumaze ebbanga ddene nnyo nga opposition efumbekedde ekibuga Kampala, era opposition yensinga muno. Naye njagala mbabuuza ebibuuzo byange bisatu oba bina. Sigenda kwesiba ku muntu oba kuwalampa muntu. Erias Lukwago alina abasirikale bameka? Bana. Atambula ani? Abasasula? Akkiriza baki? Ezo sente zandigenze mu bantu. Akkiriza zaki? Hmm? Akkiriza zaki? Tukomewo, tukomewo. Agenda. Tukomewo. Genda, agenda, genda. Fe twesiba enjege, tebibeerayo. Nogenda kumaza nogamba nti gundi amisinga. Bano babadde babikola. Kyokola abanyiivu, Bannayuganda bababuzabuuziza ebbanga ddene. Ku mundi guno njagala mbabuusa ekigambo. Opposition, mukole bwe muti. Bannamawulire, njagala abantu bali bawulire. Mukole bwe muti, mukole bwe muti, mukole bwe muti. Nze ndi munyiivu, my dear.